akola akulira okubuliriza ku buzzi bw'emisango esembabule awadde ebiragiro eri abatwala poliisi ey'entuusi n'erw'emiyaga bakwate abantu bonna ababadde mu nkaayana z'ettaka ne Steven Tandeka eyattiddwa mu Bukambwe. Omusasi waffe omulangira Jimese Kabiito kaabikuwe. Olunaku lwajjo abatuuze Emeru Meru muntuusi Town Council baaguddemu Entisa oluvannyuma lw'okusanga Steven Tandeka ng'ono mutuuze mu kibuga ky'entuusi ng'atemuddwa ng'abaamusse baamutemyeteme na bijambya n'oluvannyuma omulambo gwe ne bagusibamu omuguwa mu bulago ne bagwalula. Kigambibwa nti abasse Steven Tandeka baamuteeze avaawo akitaawe bagalukayo Mukasa ow'okukyaloka abagoma mu ggombola ye lw'emiyaga okunoonayo ensimbi akakadde kamu z'abadde agenda okweyambisa mu kutambula n'okukozesa e Kampala okunona ensalawo ya kkooti ensukkulumu awamu n'ekiragiro kya kkooti mu musango ogw'ebyettaka ly'entyazo eriwezaako square mile namba lye baludde nga bawozaŋŋanya n'abafamire emu. Akulira okunoonyereza ku buzzi bw'emisango esembabule Rogers Twesige avumiridde abaakoze ekikolwa kino n'agamba nti kibi nnyo abantu okugulirira abatemu ne batta bannaabwe n'agamba nti mu mwezi gumu yakafuna emisango egyekuusa ku butemu egiwera ddala ena naye nga bonna abateeberezebwa okukwenyigiramu bakwate n'agumya abantu bano nti ne bano baakukwatibwa essaawa yonna. Kibi nnyo okwalira amateeka mu ngalo okutta omuntu mutu teyeefiira mukimanyi nina madaazi nnya mu mwezi gumu tuzonaba suspect na bakwata iraba labage bina byokwangisa omuntu mujango nzitiro omuntu nze bwenza ne kupangisa ningamba gendo nzitiro omuntu mulira ochigambie era agenda okutambuza eri ochagedde katonda atusasire emitima ejo jituvemu bino bintu bya kunsi so kutangana bintu bichamu nnyo ebi bituza babega sinkula akula nabudde muno senga muli eri muihambanga muli kulundete nze Jimese Kabiito kula CBS wano erw'emiyaga. Musaza Buddu amyuko omubaka wa government mu district ye Bukomansimbi Saalongo Kalema Fred Paxi atabukidde banyini ntebebe ebyalo abakobaana ne bamanerenda okutwala ebintu by'abantu n'abagamba nti stamp z'ebyalo agenda kuwalizibwa okuzibajjako. Saalongo Kalema Fred Paxi asinzizidde ku kyalo kyambogo mu ggombola ya Kibinge gy'ataasirizza namwandu wa Saalongo Kaggwa Bukutu abaana gwe baali basingira mu kibanja nga beewola ensimbi ku bamanerenda. Ekisinze okutabula amyuka RDC Saalongo Kalema Fred Paxi kwe kuba nti endagaano ezireeteddwa namwandu n'abamu ku baana be ate tebalinaako mikono nti baatunda ekitegeeza nti byakolebwa mu nkola ya kifere era bw'atyo Saalongo Kalema Fred Paxi alagidde namwandu ekibanja kimuddire bunnambiro. Ate ku kino ekitundu nkibabuulira mulundi gusemba ebikwatagana n'okuwola embaata Saali yagadde mu byenyigiremu omuntu temumutera ko stampu nga bamuwola mbaata nti atwale miliyoni 3.2 nti ataleete 10 ate bwe munaabyenyigiramu kajja bajjutuka bino byenda bye wano byempulidde wano abakulembeze ababadde babyenyigiramu ne bakozesa stampu zaffe za gavumenti abawola embaata njala kukibaddiramu mulekerawo okutulugunya abantu ba pulezidenti Museveni mugende muligisitalinge kampuni zammwe eziwola mujja kufuna ku mirembe. Kyokka mu lukiiko lw'ekyalo omusikabuzeeko katono okukulukusa amaziga bw'ategeezezza nti yatuuka n'okuddiza omuwozi wa ssente ensimbi ze zonna z'agamba nti yawaayo era n'amuteramu n'amagoba nti kyokka oli ssente yazirya ate n'asigala ng'akyagoba nnamwandu mu kibanja. Abakozesa endagaano yabamuguzizza nga ne maama tamanyi nange omuwatwala famire eno omusika wa muno nga sirina kye mmanyi bwe tutuuka ew'omwami nafuna obudde nejja ne chairmani w'ekyalo kino mwami Semanda gwe mulaba oyo ne tugenda ew'omwami ne njogera naye bwe nayogera naye yakwata account number n'agimpa kwe ngenda omuteera ssente ze bwe muteerako miliyoni 5 n'angamba mwongere miliyoni emu ey'amagoba ne ngiteekako bwe namala ogiteekako omwami teyakoma okwo n'agamba nnyabo todda mu kibanja ekyo n'addukirawo mu ofiisi ya RDC. Musaza Mawogola abakulembeze b'eggombola y'Emitete bavudde mu mbeera oluvannyuma lwa ministry ey'ebyobulamu okubaweereza obutimba obutamala abantu bangi ne bafikka. Okugaba obutimba buno olwaleero okukoleddwa mu ggombola y'Emitete ng'abantu abawerako bafisse mu nteekateeka eno bangi kubatafunye butimba bagenze bakukkuluma. Nnyini ntebe w'eggombola y'Emitete Ssenyonga Beeka Byayi agambye kino kyavudde ku nteekateeka embi ey'abakulira ebyobulamu ku disitulikiti.
abantu baffe bangi basigadde tebafunye nenga kino kyava ku nteekateeka ya government okubanti abaana abakola ekitinga data yabasindika mu field ku lwomukaaga ne Sunday kyokka ate obutimba nebuteeka ku centers ku lwokuna ekyaviirako data okubanga bamusindika nga takyalina kyagasa kubanga obutimba ate bwe bwasooka data kugenda mu field so ekyo ekizibu kisanze centers zonna zonna we ziri waliwo abantu abatafunye bayizibu kyo twala okutegeeza minisitule y'ebyobulamu bwe banga dakituufu nga gavumenti ya Uganda twagala okumalawo obulwadde bw'omusujja gw'ensiri massively tuteekwa okukola omulimu guno ne gubeera smart nga muyonjo okusinziira ku bannayuganda obungi bwabwe n'embeera mwe tuwangaalira na ngeri ki bantu bungi ky'obuli maka n'abantu bameka abali ku byalo maka agali ku byalo tuyambeko data ono tuyambako obutadda mu sisitimu mpya wabula buli lutu okubanga tuwandiika ng'abantu ng'ate abantu bwe tuwandiika bafaanagana Omu kuba CDO ababadde mu nteekateeka y'okugaba obutimba buno atayagadde kumwatuukiriza mannya olw'okutya nti wandibaawo abamwesasulizaako olw'okwogera amazima agambye nti nabo babadde tebalina kyakukola kubanga obutimba bwe baafuna bafubye okulaba nga babugabanyaamu mu ggombola 17 naye tebwamaze Okuddayo mu ssaza Buddu abasawo abakugu ababadde ku ddimu ery'okunoonyereza ku kirwadde ekitta abantu mu ggombola ye Kabira ekyotera ogwabwe bagumaliriza era ekirwadde kirangiriddwa nti kya anthrax ky'ekibadde kibali obubi omusasi waffe Yesimayiri Sozi Sekimpirwazi Kabikuwe abasawo okuva ku ddwaliro ekkulu ery'e Masaka abanoonyereza okunoonyereza ku ndwadde enkambwe nga bali wamu n'abasawo era abakugu okuva mu disitulikiti ekyotera bamaliriza okukola omulimu ogwabaweebwa nga bakulungudde ennaku kumpi 3 nga bali mu ggombola ey'e Kabira naddala ku kyalo ky'amayembe ne Lwamijja awagambibwa nti ne wabadde ekirwadde ekibadde kimalawo abantu abasawo bamaliriza okukola okunoonyereza bakoze alipoota eyawamu eraga nti ekirwadde kino ekya anthrax kikakasiddwa nti kyekiri mu kumalawo abantu mu kitundu kino era ne bagamba nti ekirwadde kino kisobola okujjanjabika akuli ebyobulamu mu disitulikiti ekyota Dr. Edward Muwanga agambye nti baama doku kinoonyerezaako nti ente endwadde ezibadde zifa mu bitundu ebyo abatuuze zibadde balya ngalaatiri namba badde bajugula wakati w'esingisi akakaaga 7 8 agambye nti ono yevuddeko nabe era n'asaba abatuuze okukomya okugula n'okulya ennyama efaanana bw'ete Dr. Edward Mwangera ategeezezza nti abatuuze mu kitundu kino bakyalemeddemu embeera ey'akalogo kalenzi n'agamba kino kibinyira bayungudde abasawo ne bakansala abakugu bagende mu kitundu ekyo bongere okusomesa abatuuze nga n'eddwaliro ery'akabira center 3 nayo lyongeddwamu amaanyi okusobola okwasaganya ekirwadde kino ekitandise okutigomya n'okulwanisa emitima abatuuze mu kitundu ekyo tubakubiriza okulaba nti bajjumbira amalwaliro lwakuba nti kiri kugamba nti baabaloga bakyakiinamu kingi nnyo n'olw'ensonga eyo timu zaffe zigenda kubanga ziddayo okubasomesa era abatuuze ne tubasaba batubuulire buli mulwadde wonna waali tulabe nga tumutuukako ng'obujjanjabi abufuna wabula ba abatuuze abamu balaze okutya nti ebbanga lyonna ebirombadde bajja ne bakola okunoonyeza kyokka ne batabawa alipoota entuufu wabula ne bagamba nti ku mulundi guno kabalabe obanga bino ebifulumiziddwa byo bituufu era no bakkiriza nti bajja kugenda mu malwaliro okwongera okujjanjabi n'okwekebejjebwa ku kirwadde kino Kula CBS FM ledi yobu jaja nze sose chimpirwazi chotela Musa zabuwe kula omusomo gw'abavubuka emubende okubalambika kukwewala mukenenya guyimiriziddwa olw'ebyobufuzi omusasi wa fesebufu bana ba kintu kaluve ku ntono ebikumi n'ebikumi by'abavubuka okuva mu district yonna emubende abadde batesiteso olusiisira lw'okwefumiitiriza kulwanyisa obulwadde bwa mukerenya wamu n'okufuwa okulaba nga batutema empenda ez'okwekulaakulanyaamu baguddewo ekiggo disitulikiti be bawandiikidde ebbaluwa ng'eyimiriza enteekateeka yaabwe eno oluvannyuma lw'okuyita omu ku bateeberezebwa okuba nga bagenda kwesimbawo okuvuganya ku bwa ssentebe obwa disitulikiti eno ey'emubende okubeera ku mukolo guno Nakazibwe Sauda ng'ono ye mukiise akiikirira abavubuka mu disitulikiti eno ey'emubende ku lukiiko lwa disitulikiti ategeezezza nti bakulungudde ebbanga lya myezi 2 nga bateekateeka okukuza olunaku lw'abavubuka mu nsi yonna naye ng'olwabo olwa disitulikiti ey'emubende baadde bateekateeka ddukuzanga ennaku z'omwezi 30 omwezi guno omwaka guno ku kyalo Nsengwe mu ggombola y'ekitenga mu disitulikiti eno ey'emubende era nga luno lubadde lutandise n'olusiisira lw'okwefumiitiriza kulwanyisa obulwadde bwa mukenenya mu bavubuka kwogatta n'enteekateeka ez'enkulaakulana olubadde lugendo okumala ennaku 3 Nakazibwa agasseeko nti akulira abakozi mu disitulikiti eno ey'emubende ku bbaluwa gy'awandiise eteereddwako omukolo Sally Edinson era ono y'omu yabawandiikira ebbaluwa ng'ennaku z'omwezi 2 mu nnya omwezi ogw'11 omwaka guno
ngeba kilizo gena maso nente kateka zino iranga district yo neva dechi manye iranga ya chitade mwensimbi okulaba ngomkolo guno gena maso ona agaseko nti ntabwevudde kubanga baino omu kubwegwanyizo kwa sente kwa district yo neye mubende gubayise na heo kubera omu somo guno gwabavubuka ekintu ekinyezeza abakulu ab'ebyobufuzi mu disitulikiti y'eneye mu bendero ne beeryoka befukula ne bawandiika ebbaluwa ng'eyimiriza omukolo gwabwe ekintu ekibalese mu kiyongobero ekitalojjeka kyekyokuba nti waliwo omukulembeze waffe w'abavubuka Kayondi gw'enkiika naye yajja mu meeting emu kuziteekateeka omukolo n'abuuza nti mube mwayita mwalimu baani bwe baamugamba erinnya lya Meeja Kakooza yatambula bukolokolo n'agenda alopera mukama we entambi bwe bazudde nti no Meeja Kakooza agenda kujabere ku mukolo guno basazizzaamu omukolo ogukunganyiza abu kawuntizi 19 n'abantu b'ekyalo be twaggyemu emmere tumaze okugula ente tukoze buli kintu abaana botulekedde olunaku kubanga abaana babadde bakuwumula ku lwakutaano babadde bakuwumula ku lwakusatu neyongeza nti bawumule ku lwakutaano kubanga kusomero wetulina buli kimu bwewuunyiza nnyo okulayika byonna byonna ebyo bye tulabiridde okumala emyezi ebiri tuwandiikidde departments ez'enjawulo tutambudde buli wanu bisaziddwamu okadde akatundu sebuufu baana ba kintu kironde CBSF Musaza Bulemeza akakiiko akalwanirira obwenkanya aka Equal Opportunities Commission kawabudde abakulembeze ba district ya Luwero okwongera okuteeka amaanyi mu nteekateeka y'okukyusa endowooza ya bannaluwero naddala okwenyigira mu mirimu egivaamu ensimbi omusasi wa Fetaka Consolata ya Bilina Equal Opportunities Commission nga bakulembeddwa mu ssentebe waabwe Honorable Sophia Nalule basisinkanya abakulembeze ab'ebikula byonna okuva ku mitendera egy'enjawulo okubategeeza ensonga eziri mu alipoota efulumiziddwa omuli ebyenjigiriza ebyobulamu n'empeereza endala nga zeetaaga okukolwako nga bano babadde ku kitebe kya disitulikiti e Luwero Nalule agamba nti bagenda kukakasa nti n'embalirira ya disitulikiti terina muntu n'omu gwelese mabega tutekenye sira okwongera ku mobilizing abantu okubakyusa endowooza yabwe nga bwulidde omwami okero bwagamba nti 70% of rural population bavubuka ne banafu abana tweko bazukusa tubere nti no bakola ki nti babera bakozi era nechale kirunje tufunye nti kao nature person ne RDC bonna bagambye ensonga zetulese bagenda kutula bazikoleko ensonga nge ya illegal fees bagambye bagitwala mu security committee era bagenda jikolako Martin Gangono ya myuka atwala abakozi ku district ya Luwero agamba nti emiwato gyonna egizuuliddwa abayiko opportunities mituufu wabula ye ya myoko kwasiza wamu ne bakulembeze banne embeera esobole okulongooka era basinga mu mwabira bwe bisina danange ebiri under health kujia kwa ntibu adewe ilipia yuvude mu education na dhele ya irigo charges ilibio tukenda biku wa asa security committee okulama nti tuvi kwa asa ganya masumeru okulama nti ka UPE atene jane charge inga abazade nti agenda registration fee as I unable mzada yangu wa mangu nyoku ziwa icho changu bulimbo kukwaluo bulimbo obuvayo no mzade na itika kukuitika kati ubuwa bubiwe wakunala nore chukite kwa chukwa sama anye igayongedde konti ne wankubade wabade wabu mulu mulu okugeza ngo kujaka abantu sente bali oke bafuna obuweleza obungi bwe mirimu oba workload bwandibanga bwe businduukiriza abakozi bano nafefe nye itula abasomesa tubateeka kaka zito tokola chia basawo tubateeka kaka zito ni inga bali overwhelmed with the workload nga ato lusi wetulina gapu utulina akasendo kuli kulutinga tekisoa kuli kulutinga oyina kusoka kufuna kiria lenzi procedure baji tukulira kati okujja ko bantu bitu feelinga mo feelings ati tumala kulonda mu buchi ageno feelinga kati government yetu we wage tuli kulutinga abasomesa tuli kulutinga abasawo tuli kulutinga echi extension staff kulachina na monana katonyeze monana CBSFM radio of jaja nzeta aka consulata wano msazali akabaka eliye Bulemezi okuddayo mu ssaza Buddu mu kaweefube ow'okutumbula ebyobulamu naddala eby'abakyala abazito mu bendo bende ly'e Masaka aba Rotary Club eyamuyenga tankiru badduukiridde amalwaliro ag'enjawulo mu kitundu ekyo n'ambyulensi n'omulanga eri gavumenti okusumusa eddwaliro ery'ebbulakati omusasi waffe ensubuga Muzaffalu abaddewo
Ambulance zine ze chikacha tuku tuku ziwelela dala satu emu bajitade kudwalire lye kako atendala bajitade kumpugwere se center 3 neyo kusatu bajitade kudwalire lya government elya luka erese center 3 eburakati ambulance zino ziwereddwa rotarian ruth 17 okuva mu rotary club eyamu yenga tanka hiru zibakwasidwa rotarian moses sebugwawo achikiride ruth 17 mukuzi kwa saba sawo sakaba kulembeze kumalwalire eyo sentongo edward sentebe wero sesoka omusangibwe dwaliro lye bulakati yebaziza rotary club naagamba nti abalwadde bangi naddala ba mama abazito mu kibuga ekyerukaya babadde bakaluubirizibwa olw'obutabaawo ambulance batambuza jukira abantu balwala nini nfuna siyo nonje eriyawo kiba kitegeeza bwabeera nga ziwa nokudwaliro lyaffe lye bulakati naayagala okubeera nga ate bamwongerayo akaluubirizibwa ate obulwadde tubukugamba nti olina okubeera na sente oba bukusanga tuwetegese sensi yale so abantu babadde bayitibwa bayita mu kaseera nga kazibu sentebe wa town council yerukaya tamale charles ategeezezza nti eddwaliro lino erye bulakati likola ku balwadde bangi nnyo kyokka nti ekifo abalwadde we batuukira tekirabika bulungi bwato tamale charles asabye gavumenti ekkirize esuumuse eddwaliro lye bulakati lifuulibwerese center 4 etuwadde ebyuma ebikozesebwa nga sikaani n'ebirala ate abasawo baffe era bafaayo nnyo ku balwadde naddala abazze okuzaala era ne wakubadde nga tubadde situlina nyumba z'abasawo twajjako luumu abasawo basulawo olw'okusobola okuzaalisa abaana ku lwa CBS Radio y'obujjajja nsuubugamu za faalu eka ba officers abasoba mu 13 be bakwatiddwa mu gwanga erya Sierra Leone oluvannyuma lw'okubanga balemereddwa okuwamba government ya President Mada Bio kakati amawulire agava mu gwanga lino erya Sierra Leone obulumbaganyi bwakoleddwa ku balaxi ennene mu gwanga lino erya Sierra Leone era kigambibwa nti mu kibuga Freetown wabaddewo obunkenke era government yavuddeyo nerangirira curfew era kigambibwa nti nga tewali muntu n'omu atambula ekiro mu gwanga lino era Sierra Leone wabula kigambibwa nti ekomera balimenye abantu ne abasibe ne badduka ate n'abantu abasoma 21 be bakafiriddemu kakati amawulire agava mu gwanga lino erya Sierra Leone kigambibwa nti babadde baagala okubanga bajjako government ya president aliko kati Mada Bio era nga president ono tujukira bulungi nti emyezi egiyise mabega katono yali yeesimbyewo era omusajja ono yalondebwa ku kisanja ekyokubiri okufuga eggwanga lino erya Sierra Leone era mwezi ogw'omukaaga mukulu ono yalangirirwa nga president omulonde era awangudde akalulu mu Sierra Leone wabula mawulire agavaayo kigambibwa nti waliwo mu kibuga Freetown abamu ababadde baagala okubanga bamujja ku ntebe bagamba nti bakooye ba president abeesibidde ku buyinza abenywereza ku ntebe nga bafuga amawanga wano mu Africa kakati Sierra Leone libadde ate nalyo gwanga ddala ebadde ligenda okubanga lifuna kudita mu mwaka guno nga tuweza kuditazi eziwerako mu gwanga erya Niger bajako presidenti Mohamed Bazoum ate mugwanga erya Gabon ne bajako presidenti yaliko amanyiddwa nga presidenti Ali Bongo Ondimba kakati kigambibwa nti negwanga lino erya Sierra Leone libaddenga esawa yonadi ya kufuna kudita wabula mauli ya gava ekikakasiddwa nti abantu abaswamu 21 abajasi 13 be bakwatiddwa oluvannyuma lw'okuba nti bano babadde beenyigira bagezaako kubanga bawamba gavumenti y'omukulu ono Mada Bio. Stay tuned. Don't forget to subscribe.